Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe zinunula omunaku. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu ssola yaffe yayita nga ntegedde ebintu bingi nnyo ebyali bifa ku lulo lwa Mirembe, era munnaaye n'abeera nga yambikulira ebyama bingi ku by'obugagga kitaawe bye yamulekera. Okwo ng'ogasseeko n'egimu ku mitego gy'omwami Pyati Sululu gye yayitangamu okubeera nga yatirimbula abaana ab'obulenzi be yasuubira okuba nti baali baagala Mirembe. So ng'era Pyati oyo yali alina omu ku batabani be gwe yali ayagala nga y'aba afumbirwa Mirembe. Twayawukana nkuutiridde okwekuuma era n'okubeera omwegendereza mu buli kimu kye nalinga nkola. Nkwaniriza mu ssula yaffe eya21 gy'otega amaggwa. Nga bw'omanyi nti ebirwa byerabirwa, olwali olwo nga tugenda kuyigga Ngabi. Twali bangi ddala nga n'abamu ku batabani ba Pyati beenyigiddemu. Nga tutuuse ku kizigo olw'okubanga saalina muguwa, omusajja eyaziga n'ansaba ngende ku kizigo nze mba nsaggula engabi. Naye nze ne mmutegeeza nga bwe sijja kukola bikolemu kusaggula Ngabi gye saazize. Omusajja n'anneegayirira nnyo mmuyambe nti kubanga ye yali aguddemu ekyawakayima, nga nzikiriza nga neeyokya kizigo. Bwe ng'amera ku mumwa. Naye mba nsemberera ekitimba ekimu ne mpulira ekivuuma nga kimpitako bivvu ne kyekkata emabega wange. Bwe nkyuka nti nga ndaba effumu lyesimbye emabega wange, ate mu kaseera ako engabi bwe yatoolera omuguwa okumpi ddala ne we nnali. Ne ndowooleza ddala nti akasusa effumu engabi gy'abadde afumita. Bwe twava awo ne tugenda twandaaza ku misu. Luno nno nange omuvubuka njazisa olutuula. Bwe tutyo bwe twamala okutega, ow'embwa n'ayasira, naye emisu ne gikonera ku kizigo. Jjajjanga ne giwunya ku lutuula lwange ate ne giddayo. Nze kwe kwagala ngende ngiraalire, nga nnyingira mu kizigo nga ngirinda. Nina n'ejjinja limu lyokka. Mba naakayimirira ne ndaba ekyenyeenya mu lucuucu ku ludda lwange olwa ddyo okumpi n'omuti omuwawa. Ne ŋŋenda nga nsooba nkirabe, naye mba ndi kumpi ddala n'okukituuka olw'okuba nga natambulanga ndalambadde, ekibowabowa ne kinsiba akakwakkulizo. Bwe nasinzittuka, ejjinja lyange ne limbuuka mu ngalo ne ligwa mu maaso mu mbiriizi z'omuwawa. Bwe natuuka we liri ne nkutama ndinoonye. Nalaba era siriraba ne nsitama ndiwenje kazzi mpona. Mba naakakka ne mpulira ekimpita ku mutwe beswi ne kikompola beppawo. Mu kwekanga ne ngwa bugazi anti baasindika asitamye. Amaaso gange okugenda okutunula ku muwawa nga galaba ffumu liguyingiridde n'ettundutundu ly'olugujjo liggwereddemu. Ne ntya. Ne mmanya nga n'eyakasusa effumu ku kizigo ky'engabi teyawubiddwa buwubwa, wabula ng'ekintu kyabadde kyekoba ne kunzita. Gwe kale ng'omuntu yandikasukidde ky'effumu mu kizigo ky'emisu. Bwe naddamu endasi era tezaatwala kaseera ne ŋŋenda nga nkwebera, ng'okwesimba nkutya ne nzirayo mu lutuula lwange, naye nga nsigadde kiwowongole. Omuyiggo tegwalwa ne guggwa, nga tugabana nnyama yaffe nga tulaba bw'atuleese. Tubatuukirira ekibira, omwana w'omwami omu n'ayimirira n'atubuuza nti, "Kazzi mmwe temwazze na mafumu?" Koffe, "Nedda, anti nawe walabe be mwatusanze mu kkubo nga tuva kunyumyamu." Ko ye bannange mundabidde ku muggo gwange. Ffe ne tumutegeeza nga bwe tutannagulabako. Ye kwe kuddamu nti, "Owa, kale si nsonga ogwo gunfudde ndifuna omulala." Nankyukira nti, "Gwe nno wabadde ogaana. Gy'ofunye si nnyingi okusinga ey'abalina emiguwa eyo ndola nnyini. Nze nno n'okumpaako." Awo ffenna nga tuseka
naye nze nga muli mu mwoyo mmanyi nga mbadde njiguzeemu obulamu. N'ayongera nti ye so mmwe nga muli bakyewuunyo, muddira alina ennyama yaava emabega ate atalina n'akulembera. Yiino nno mugisiba ekisaazisaazi egenda ewenena ate n'obudde bwo buno obuzibye. Olwo bwegwa mutegeerera ku ki? Alina ennyama bw'akulembera bwegwa ava emabega ayinza okugiraba oba okugirinnyako ne mugironda. Newankubadde eba egy'obaanya ettaka mumala galifuuwako. Ye litta anti lirumira bulumizi ng'ettooke lyo ligenda bukwakku. Ate era ffenna ne tuseka nga tulowooza nnyini nti tuseka na munnaffe. Mikolo yali yeetisse ennyama olwo akulemberamu mutabani w'omwami n'agamba nti ye nga bannaffe sikyabawulira, batulesse simanyi, mwanguweeko tubatuuke. Mpuliriza omulungi, nzikiriza tukomaawo olwakadde akatutwala akantindiggwa. Tujja kutandikira awo wennyini tweyongereyo tumanye biki ebyaddirira. Mukama bw'anaabakkiriza akuume atakomera mpenda.